Ate mwato obunkenke ne bugumu bweyongedde mu Eddy Kenzo Festival. Oluvanyuma ate twitiemu okutandika okusachulatinga ng'eraga nti ate mwato omukulu Eddy Kenzo no festival ye y'abantu bokka abatimu MK oba muhoozi kaine lugaba abannupu tebatawana okuzunga olw'ensonga nti eno egenda kubeerayo bajeno muhoozi. Ate mu mbeera eyo omukulu Eddy Kenzo yavuddeyo n'agamba nti naye bannange propaganda nga mungi baddiya muli bulungi mbeera ki lwaki muntaddeko akazito era nga mu mbeera eyo bino byonna biddiridde okubanga aba NUP bagamba omukulu ono yagenda n'asayidinga ne dikiteeta nanga kiragira ddala nti ono omukulu buli lw'okwatagana ne bana abasajja oba tolina njawulo nabo ebikolobero bye bakola kwe kutandika ate mwatu ebbugumu eribadde erize eriyitirivu okubanga lipushinga Eddy Kenzo Festival bano batandise ate mwato okubanga bakiyuwa batandise okukola zi hashtag za boycott bagezeeko making sure nti Eddy Kenzo mwatu wabataze ku side y'abantu ekivvulu kino mwatu ayinza okukiwulira kiyinza okumutuulamu omukulu Eddy Kenzo musajja watu naye pressure yeyongedde era agezaako okubanga agumya bafaani be basobole okubanga bagumu basobole okubanga era babeerayo wali ekololo independence grounds babenga ate bamuwagira ku festival ye naye ngate abaana b'ekibiina ekya NUP abamu mwatu bakolezeza omusinde ogw'omakinga sure nti Kenzo ono ate mwatu oluvannyuma lw'okuvola president ayina okubanga ate akangavulwa okukangavulwa ayina kuvaayo kwetonda asobole okubanga ate mwatu ajjuza mu kivvulu kye nga bw'akisuubira naye ate timu MK yavaayo n'emusuubiza n'emugamba Kenzo teweeraliikirira ffe tugenda kusomba abantu tulina baasi wano ez'omutawana omwereere ekivvulu teweeraliikirira kigenda kujjula ate kikubeko nsonga zikyali wansi ne waggulu ez'omukulu Edrisa Musuza naye nga ffe katwetololemu katono tube ng'ate tukomawo likinga commentinga era subscribing.